Omulongo Kizza yani? Omulongo Kizza ye mwana gwe tuloota ng'ali mu myaka 6, 7, 8, 10, 12, 13 bw'atyo. Lwoloota omwana sayize eyo ng'oli naye aba alaga Omulongo Kizza. Era bw'oloota ng'alina by'akugamba aba Kizza. Okitegedde? Akati wano waliwo omukyala alina obubaka nga alaba ali ne President Museveni, naye nga President Museveni amusaba omukwano. Twabagamba buli lwoloota omukulembeze yenna abaako amakulu, wabula oba toloota ye yennyini era tosobola kwerimba nti nja kukera enkya musange. Kugeza oyinza okuloota Kabaka Mutebi, oyinza okuloota President Museveni, oyinza okuloota Besigye, oba noloota Bobi Wine, oba noloota Chameleone, oba noloota omuntu yenna, oba munnabyabufuzi oba memba wa Parliament. Kisinzira ekirooto engeri gy'oba okifunye, kiba kikulaga amakulu agayitabira mu bannabyabufuzi wakati mu misambwa gino bwe giba gitukolera editing giyita bagitya. Okugeza President oba tugambe nti Museveni osobola omulabiramu ekitundu kya Muwanga, kubanga Muwanga mbwempewo yalabikira mu katundu kannannyini mayembe, kati amayembe basirikale. Kati oyinza okuta Museveni nga kiyamaani w'abasirikale oba kiyamaani w'amagye oba akulira amagye bwe bityo, kuba mu byobufuzi yaba nannyinigo, ye President yaba nannyinigo. Okitegedde? Kati n'omuloota nga kakati President yenna bw'omulaba amakulu asobola okulabikira mu kitundu ekyo ekya Muwanga. Ekkowe ddala mw'osobola okulabira President, osobola omulabira mu kkowe erya Kabaka Ndawula. Okitegedde? Kubanga obwandawula abweyolekeramu nnyo naddala, kati nga ne kkala oyinza okusanga gy'akozesa oba kyenvu. Kala ya kyenvu eyo mu Bwakabaka bwa Ndawula mweri, kala ya kyenvu esobola okukola mbwa musoke Sewamala. Okitegedde? Ya pinki mbwa Ndawula mweri, ya pinki eri mbwa musimu Tenza ggulu, ya pinki mama Nandawula agikozesa. Kakati ebintu bingi nnyo ebiraga amakulu ago. Osobola okuloota omusajja oba serebu n'okimanya nti yabadde jjajjaffe bamweyana, bwe bityo. Osobola okuloota memba wa Parliament, oba osobola okuloota oludda oluvuganya oba tugambe gavumenti, n'omanya nti lyekkowe lubaale lyakulaga ly'olimu nti oli mu kuvuganya, kukola, kutuuka mu ntebe ey'obujjajjaabwo. Akati ebintu bwe bityo. Kakati ogambye nti waloose ng'olaba weegatta ne President ng'akusaba omukwano, naye wabaddewo omwana n'omugamba nti omwana atulaba. Kati n'omugamba nti mpozzi oba ndooza gwe wamugamba nti lindako nzire ewaka eno ewammwe, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kati akatuntundu ako nja kakunyonyola bwe nti Ndawula akubanja Museveni tomulabidde mu kkowe lya Muwanga, omulabidde mu kkowe lya Kabaka Ndawula. N'akatundutundu kubanga ogambye nti akusabye emirundi 3, naye ne wabaawo enjogera egamba nti nja kumala kudda waka. Nja kumala kudda waka, ezo beeping powers. Ekigambo kyatudde nja kumala kudda waka, ezo beeping powers ekitegeeza nti obulamukko okutuuka ku lunaku lw'okutereeza ensonga oba omwezi, obulamukko nja kumala kudda waka oba kutuuka waka. Emisambwa ginaatera okukuzingako naye kibulamu, wabula bwe gikuzingangako nkikubuuliridde wano, ginaatera okukuzingako. Era obudde bwe bukyanga omanyanga kino kyenkugambye. Kagambo kaliko yatudde pozzi nja kumala kudda waka. Okitegedde? Ate omwana gw'obadde naye wakati mu kanyolagana ako mpaako linda sijja kuwaako omwana atulaba bwe bityo. Omwana oyo ye Kizza. Era olw'okuba ng'akubanja ekitundu ekyokubiri kigambye nti omwana yabadde akuloopa ng'afukamidde alinga asaba Katonda ng'agamba nti maama ndoga, nti ggwe omuloga. Kati n'omugamba sikulogangako nga yagamba nti omuloga. Kati ekigambo omuloga kyekituntundu ky'abantu okutambulako ku basawo, abaana n'aba ku ddagala bwe kinaafunamu obuweerero bwe bityo. Kimanye nti omuntu yenna owalubaali olwatambulako ku musawo ne bamuwa ku ddagala ly'okuna oba n'abaako byakola n'ataddamu kufuna mbeera eyo, katuntundu akalaga nti waliwo ky'oba okoze ekiziyiza lubaale okujja.
buli omuntu lwafunamu oba lubuto lumuluma oba mutwe gumuluma obanga muzimu gwe gumulumisa omutwe oba musambwa n'obako ekintu kyokola obulumi obwo ne buddayo gwe kimanye nti omusawo ono abaako sayansi gw'aba akozesezza okusembezaayokko amaanyi ago okugeza okuyita mu ddagala ery'emisale ery'okunaaba bwe lityo abamu oyinza okuba nga empewo ze zikulumisa oba kifuba oba mugongo ng'owulira ekintu kikutuddemu musawo n'akuwa eddagala ly'okunaaba naye ng'eddagala eryo oluusi liseseetula malogo kati eddagala eryo oluusi nga liwunya bubi oluusi nga ly'amaanyi kati jjajja n'asirikamu emyezi 2 kati jjajja yenna waba akuloosa akulaga nti oli mulogo wadde tugamba nti bajjajjaffe batuluma naye naffe tubaluma lubaala atuluma naye naffe lubaala atukaabya naye naffe tumukaabya kati era bajjajja ebiseera ebisinga obungi eddagala eryo lituyitamu wakati nga twenjera ku basawo ne tufunamu obuweerero ebiseera ebisinga obungi buli lwe bajja batulangira bulogo mbu tubaloga mbu tuli balogo era waliwo ebintu bingi nnyo bye tulina okwegendereza mu nsonga eyo kati akatundu ako ng'omwana akuloopa nti omuloga kituntundu ekiva mu nneeyisazo okuva lwe watandika okumanya ensonga zino oba okuva lwe watandika okubeera nti olina ebintu ebikusumbuwa oba kino kiganye n'otambulako ku musawo oba kino kinemeredde ne bakulagirako ku musawo n'otambulako ne bakuwa ku ddagala ly'okunaaba oba n'obaako ekintu ky'okola bwe bityo n'obeera nga otambulira ku first aid okutuuka olwaleero kati gye emisambwa giba giraga nga ggwe eyajjawo ekkubo lyagyo okujja okukola ebyagyo oba eyaziba ekkubo nga emisambwa gitandisa okukuwa obubonero obulaga nti weetuliffe nga lubaale tuzze tubanja kati nobeera ng'otambulako ng'oweweezaako kintu kitwandise okuweweeza oba okuwummuza empewo ebintu weebityo kisinzira mu ddagala ly'onaaba na biki byokola ebintu ebifaanaganako weebityo kati ate ng'obudde bukuyitako oyongera kkula kale nno ye mwana okugamba nti omuloga omwana oyo Kizza atambulira mu makowo oyinza omusanga mu bwakawumpuli oyinza omusanga mu bwakabaka bwa Ndawulo oyinza omusanga mu bwakabaka bulamu Kizza ategeeza Kizza mirembe era Kizza bw'omanya lubaale Kizza n'akubanja n'obeera ng'otuukiriza ebibye kitegeeza okuddizibwa ebyo ebyakugibwako ogamba essanyu emirimu amaka amalungi ezadde eddamu obulamu n'obuwangaazi bwe bityo kati ge makulu g'omulongo Kizza mirembe Kizza ssanyu Kizza nsimbi Kizza birungi ge makulu g'omulongo Kizza misambwa gyonna egimu egitudde mu misambwa egyo emikulu emirangira giyitabira nnyo mu bwa Kizza okitegedde kale Kizza yavaako okuloota abasezi nga bakugoba Kizza yavaako okulosa kasooli ono w'omunimiro oluusi akaze emberenge oba empeke bwe bityo ate ejjembe lya Namalere ddyo liroosa kasooli ow'empeke nga musiike ono gwe bayita maanyi gavvu jjembe lya Namalere kyokka ye Kizza aloosa kasooli oyo ow'empeke bwe bityo era buli lw'omulaba oba n'oloota ekisiri kya lumonde kya kasooli nga kikalu oba omusiri gwa kasooli kati oyo Kizza era Kizza bamusigira ensigo naye nga zitabuddwamu tugambe nti ebinyeebwa kasooli ebintu bwe bityo n'osiga Kizza atambula buli lwolaba kasooli oyo oba olaba omulongo Kizza yaloosa abasezi nga bakugoba Kizza yaloosa ebintu ebitategeerekeka ng'embizzi n'akuloosa ebizike n'akuloosa ebintu ebyenjawulo ebitali bya bulijjo Kizza yavaako abaana bayiika endusu abaana abazaalibwa nga bagwengere abazaalibwa nga obwongo bwesulisa amaaso gatunudde ku nnyindo bwe biti abaana abayiika endusu abatambula basaamiridde nga tebawumbako mannyo naye nga abaana bato bemutera okusanga eyo nga baggewu nga tebategeera Kizza yavaako embeera eyo Kizza yavaako abaana abakubwa olumbe ne lumutandika nga muto ne lumukuliramu n'afuuka musajja mukulu abamu n'alemera ku ndiri okwo ng'olumbe lumukuba naye nga wakukyusa bukyusa oluusi n'atambula naye nga mugwengere n'olaba nga omwana ne bagamba wa myaka 18 naye ng'alinga nga wa myaka 7 naye ng'ate atambula ng'abeera watuula wamu bw'atyo ng'ayiika endusu bw'alaba ekiwojjolo nga kimusesa bw'alaba enswera nga bwatuka ng'aseka bantu be batyo oyo yenna ye mulongo Kizza kale no tuba tulina okusamira okuwona obulumi era baga nti musamire omuwone kati ye mwana oyo gw'olaba gw'olota abadde akuloopa Kizza yabanja dda mu bubwo naye nga ggwe oluusi oweweeza nnyo labika bw'otambulako ku basawo oweweeza nnyo embeera neevaawo naawo n'oyitawo bw'otyo omwaka n'omwaka okutuuka olwaleero lutandise okumanya nti kirabika empewo ziri sirias nina okuzikolera mu kirooto kye ekisembyeyo ogambye nti
olota nnyo bisikuiti mu bintu by'obeera ogenza okugula naye nga bisikuiti oluusi yasingamu obungi. Bisikuiti oyo w'abaana balongo era nga bamugabula. Bisikuiti oyo atera okutambulira mu baana abakabakandawula. Abaana bakabakandawula batambuliramu nnyo sweets, bisikuiti ezo, keeki, biki okitegedde babyagala nnyo. Ebibala nanansi, mapeera, butunda, ffene, bikajjo, bwe bityo. Kati buli olota ebibala ebyo biseera ebisinga obungi oba olaba baana ba Kabaka Ndawula era Kizza oyo atudde mu kkowe lya Kabaka Ndawula. Kale nno bw'oliba otandise okukola lubaale bakubanja kijulo ky'abaana kiribamu bisikuiti, keeki, sweets, ebibala, bintu ebityo. Oli bigabula ku lukindukindu. Kino ekintu kwe batema ensansa kubanga ennyumba ya Kabaka Ndawula enkulu, oba oli awo oli bigabula mu matwale ge, gamba singa oliba oli ewantu nga waliwo ennyumba ye bintu efaananganako weebityo. Kwagaliza olunaku olulungi abakuume liiso ddene eddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.